Okay, tuliku lifestyle mwa nyoko ngamtu goberi anze waso Emmanuel, nsubili amali bulungi. Uwele uke mfuna maa di mtuwebe ine Salina Sif. Ane tusisinga nyumia mko kumbozi ngabuli jo. Nye batu ulia kunduza za hawe, nesu wangeji bazibazi funyemu. Weekend, uba nafi. Omkuru, Pastor Elvis Mbonye. Yega seku Pastor Rika. No manyi, dejoleja kona chino, chiprovize vintubi inji sofa. Nijia na utano wakati, mwa pastor, wanadini, sakone wana wakati leaders. Ivisi Mbonye ya gezi na hatu gamba, ndiye ya manya, emiake esatu imavika. Timubili ya mbili waliba o coronavirus. Na ina hati okutu gamba, kama iti tujia mkirizamu. Ye mwamiga ya hatu gamba juzi, timu Afrika temulichi. Corona. Then yate, umusajyo no ya ani gashumba. Na balumba, na bagama, bali obye kwese, bali nda government ya unye corona. Then ibave batu wonye ndwade. Ezama. Na abuza ndwade cheza amanyezo. Awenjaga utandika ya basumba banu. Chichi, wachi ba obrade buno bubade seru dawa. Tebe wade so exposed. Basumba wade exposed demyo kajoneji ima vega. Na ye, bana Singapore. Bivale mede mu. Mubuzibe. Kwa usuri dinye ziwa deo mnu mwa. Mwa Afrika, na bichi. Wakoze prediction is the info. Awoni mtu yokoze saa masu. Wawo nyabarema. Nogina mkampala nga laini ya vale meri yao. Ejude. Babi ya ginga sente chukumi bivili. Nunga te kutivi jo wadeke gulerimu. Pasa ya tamu zomlima na atambula. Kani watu sawa kosa that simple logic nji. Awalima mkampala ba anji. Kuchagua kwa muzibe. Paka wafabila muzibe. Nukiza kutivi nga pasta wanyeza muzibe. Niti unasajia bano. Nisi ya vate gira daba. Ndoba te gira. Nibacha inda that small population. It disparate. Otite gira. So nti embele. Nekila kumanyane suri okurunde chapa manya gaya. Okulonda basi nene ngachi inasubira okulonda basi bacha ina abantu abo ne otegera anti bafere batufu chimpozo nenga bakuloga buluzi kizo bagana pasa bano bali mirirwa dda na yenti baina abantu abavu ava mu communities ze wala kitegera so nti kibayemo kubanga bakola chinga bafera nenga sikona yeka ntu binje bali mirirwa echa ivi wali nati na bamu kubo yababonya abonya Don't take example. I think I make example. HIV was about Bangi, Tutagadagara. I told you about Bangi, America, Pokamo Africa. Okay. Came Sumba when you are HIV. So all only the video with Yanga, Natching Yamutu, Ebola, all the pastor when you are Ebola. Ned. That will be like a TV when you're going to work on the Ebola. I got a couple of questions watching Kalida. Yam Gamati Ebola, Yabude, Daka, Yasoko Kuduka. You have enough crusade to come to Sinava. Okay. Ma, good Nasif, sir. Njagala from your point of view. Mawulira. Lwaki abantu balemede mu mbeera eno ey'obuzibe. Ekisooka waliwo embeera ey'okukkiriza. Nti abantu bakkiriza ne basukka we baalikomye. Okay. Nti ebiseera ebisinga omuntu wafuna okukkiriza okwo obutalina kkomo asobola okubeera mu buzibe pakapaka. Okay. Nti ebiseera ebisinga nze saagala nnyo okwogera ku bannaddiini oba ku basumba oba ku bapasito oba bishop oba baani oba bonna mbawa ekitiibwa mu madiini gaabwe ge bakola ki ge babeeramu naye bamasheeke gye bali abalina embeera bwe zityo eziragula ezikola ki eziprofesizinga eziwonya n'ebirala naye ng'ekyamazima amato tukimanyi nti Katonda yali omu yekaagera ebintu okubaawo n'okukola ki n'okuvaawo. Ensonga lwaki abantu balemeramu embeera ezimu nti abantu bano abamu si bonna abamu bakozesa obukujjukujju ne babuzaabuza abantu bano naba nga Maadi wagambye najja namu eddagala naawo n'ekiwundu naye nga kimanyi bulungi nti omuntu oyo eddagala ekiwundu kibadde kyetaaga ddagala oba ntegerekeka alimu wadde akoze ki eri ekibadde kimusumbuwa nti talina ddagala likola ki kati ono olw'okuba nti amwezeza ekiwundu kati okuva ku olwo oyo muntu tagenda mukkiririsa nti oyo omusumba tawonya oba okitegeera kati ate n'ekyo kyakoze abakiraba balala kikumi oba bibiri bagenda kukkiriza nti omusumba oyo akola ki naye nga ekyamazima akutta eddagala eriva mu famasi oba mu habo n'akola ki naye nga naawe ku tivi tebagaba ddagala okitegeera anti wewe bakola Kati baba ampita wewe ukatika ko mchele wewe ukola behind the curtains vile sana kati go hizo utasola kiraba nkuge saga nyoge na mudities za bintu ebyo na ye abasumba era obwe bamu ba pastors na balala ne ba mashika bamu bebala gure bintu ebinje nyenye nyo with time tchino
chigena kuba obwechiti gwe ojja kuona ekyamazima omuntu ataona togenda kutamukiwulira nti yandagula nesikola ki nesiwona era yaona yajokola ki kubanga ekyamazima omuntu yenna obulwadde buwona oba ntegereka obulwadde bwonna bukola ki kwe gabeera mu kyaki n'agamba mukitwale mujja mukaga mugenda zimba mayumba abantu olukumi temwiza bula mbatano bazimbazi shoti obadde ojja kikola nti okukkiriza si kibi n'okusinza si kibi naye muleke okukkiriza ebintu ebimu nga mwebeesingi gamba baleke tonsonga yes baleke okukkiriza ebintu ebimu bamanye nti Katonda gy'ali era akola ki akola nti abantu bano babayambako kumanya ngeri gye bakola ki gye basabamu nti sisomesa era sigoba bantu mumachaki naki naye abantu bano abasumba bamasheeki ni baani babayambako kumanya ngeri Katonda gye bamusinzaamu Katonda ngeri gye bamutenderezaamu Katonda ngeri gye bamwebazaamu ati bato bo musajja agana akuleekanira muchaki n'agamba kitwale n'ovongoloza obwavu bwoyo kati so nze sidiscouraging agenda bantu genda machachi bagendeyo naye mugendeyo nga mwetegerera muleke kuwabizibwa na kubuzabuzibwa waliwo pastomu Uganda Cranes yagenda mpaka za Afcon yali 2019 bujingo nagamba nti Uganda Cranes egenda kutwala ekikopo yali mbonye yenyini nga bayise mu penalties ekyamazima Uganda tiyava mu kibinja yes Uganda yava mu kibinja naye ko makuraundo ya bujingo atugamba yatusabira okuyita teyadda mu kujakola ki kugama nti bana ya kakati Katonda ya chusiza program kakati nebira byingi nyo ebira prophesized okay. Nebita tukirira obula ebita tukidde te tubisako ki tuloza kuitukiride ekitukiride kimu kye tuwo bodde ba kye kiwa wazensi nensi na abantu batako ganti bana we kati mbu wengana obuli za njaga tutujukire effect za bana basajja kugwanga ya fever date ya sokera da ojulani kabala ba sokera da amadeni goda mu African si za fenjavo Gavumenti singa zote sora kukula demo metu singa zimbala. So, wakubuza etofadi wometi goro ya balo kolemano kugwanga. Babu njisa demo. Ngedini. Sisa sana kukubayi njambo bachi. Chivaka sekonte ya masumero gawe, marwari yo. Ola wakaturi chinti. Bulivole sumero liyago. They are trying to build a hospital. Awukiso wakula chechimu. Wawela kesumero. Edwali nabasiramu odeba enda po nebakateyamba oluzi nabasiramu tanzo kuzimba masomero badegaba doni kategeyo ngedeko kubungi na malwali nasaje bafuna sente nyinyo abamu edesa kumenya manya mbo bachi yeso kubuze somero lya gondi liruddawo edoli ya church meti liruddawo wochitegeya sonti sicha katala naye ochi tuta social responsibility tebaza mu community akuza mu community muva abako kubaza mu community yao baza mahomega Chitegea, nika nisipa ina kumutuwa na bigozi, nika mtu ina kuzisu wa mtuwe. Ngata kuzisa kata imbwa kuwa mtu na mbuja kezizi. Okay. Nibasi mina kumutuwa na wabula, kwe kinyi waba ino kiru wa nako. Aisho kubili, bako miawe mitima. Baku ngamia. Of course, baina batu banji ngoli ya gadoko. Ngoli ya tambuza chigele? Vane kweshipulibu mtu wakena mchachi nga chimutu nga ya gadoko cha muja we acid. Nye musumba na mungu ya tumunage muja we vichio, ya kumuwa angula na nobe lago matumu wa angula ya tumulida acid. Bachuze mitima jababi ya mamu. That's the real fact. Tukizo baga nguja li mubi. Nimu sumbaramu wa hopo ni chakule mtu kakato bina kumau. So vena that good part of it. That's why president ibo nabaga yana uba kubenga doi wa president. Mamu kumbi ya community disgruntled. Mato wa singo bila mchaji. Butu wabade muna kuza kuru na logo bata deyo. Mwamiga. Wako ya mwuteke yo, uloku wabi ya batu. Yes, abamu ndawe gami ndi prophecies. Nti yole agalo kore ichenja ulo mbukachi, mbukane. Ilaba agalo abele on top of them, uba ahead of them. Nti ebisele bisenye katinga mbonyo ya gamba nti Uganda Cranes editu alachi. Amazi mama tu ema nawe mahadi nga tuli wano. Singa Uganda Cranes kwa kenijani etu ala Afcon. Mupena utizinga we achi ogida. Omanyaba bantu bali badde bagoberera da mbonye olwe chochoka. Panyizu kuwa nga baso wa mulu kumi obumu tuwa. Alibadde batinko gamati mutufu mbonye eki muntu wa Katonda banabbi wa Katonda ba mutume wa Katonda waganja ugane Katonda buliomwe abasinga bali chikiriza oba abamu nambe nene nti ebisebe singa buli muntu wagala kuwera head nti ebisebe singa akole eki abetinga o yes abetinga nti kati akole kati omkuru yiga yavayo na gamati ekyamazima kona ikatalimu waliwo government yagala kuyisawo obutufu bwacho n'obufu bwacho tewali akola ki Neba kugami nti wechili. Ate tuwali muntu wali above the law.
nti mkuru yiga however much is a pastor in our followers nate tuli above the team toweza kutandika gamba government nti inabiri panga ngagwe aina mass ya kugoberera obo kitegeera era tebamuvunana kuba nti alumiriza gamba to kwisebya bavunana kuwabya abantu abantu lwaki oba obawabya lwaki bagandi obulwadde kibuli ngate obulwadde okibanyi nti ekigambo kyokka kyeyogera okuba lwe yakyogera mbadde nga tekola post za updates ku balwadde naye nga nfuna comment nga 40 ku comment 2 40 people nga bangamba nti mu Uganda corona takola ki era nga bangamba nti mutu ayo kubaki abo mbadde nga nfumagana nabo ku social media tegeera kyebaita misleading naye nga trial yacho ye miaka 7 mu jail kati yake no mara in the case ngako kuwangu the misleading people mu Uganda sema teka wafaragi miaka 7 ogira bara muzala singo wenyi bakusalira so ne chimanye ku pastor wangu ono ana life ya celebrity okay unlike other pastors ti ene mtu yimu sadi atwa ene atiro kuogea mikena mauli na waandikibwako na chifram ilizo niwe yeye achoka baada ya kula kastani kadi mimi bicha atamanya ati bitu ya state ati sibyo ya njao ndio kama stand yeye na bila ya state na bila ya stand wewe unabajogerera bwana iba tayogera umusaje wa amanyi mugabe tumugamba nacho nochogera kuchina gambo manya wasogera au tukaje musaje wa mbona wade stories nyinye nene nazivunuka na kina kika wembe na akomao mimi yarowoza kugera ku state cha bulijo ndio stories zibaddeo za bulijo so kino cha njaulo atinga ina bantu bakulembya na bichi kaino kumuteka yonge fuka example ya balala mwabali mli wasiwe mumanye otegendi batedio mukama wanga atenze amudiria che kinaddako songo acha kula nenga to rusi bintu mu osirika tso kuitawo ne muda kuitawo ne tuda kuchilala ari ne chiala ema ekibadde wocho pastor kogere echo nti president mu 7 banga yamaze ngafuga simu kubira campaign kwa chadeli nti nyo kwa na Uganda atu sawa ne nyonyi ezo nkadi basikwa ku mulenda abiri mutu na committee zibadde mu mesa mochitegera ne bagamba bazindi wali tundule jinja olugenda gwa mu myaka 5 ngaboge basinya because even on serious issues abantu bajagana bashaka okitegeera nti gaba byogere basinya politicians kane kifuka kya bulijjo that's why nechine jyoza nti mutana gwa manyi munsi pasa cha mwongo cha mwangu ido kola chi because ye badde nomu mugwanga bishi state chereta walwe bitu ebi wakanyu ndo za bitu no kubanga awalwe kutamanya oba no kati chengeza ko kulambika nti mubanga mutufu nga wetuli wano tu reasoninga fenna ne mkuru pastor iga nchimanya reasoninga nti ekintu echo ayinza okuba yakinako obujulizi nti kiki anti chengeza kuganti kipange naye ekintu ekiri worldwide nga ne mu Africa gwange likuliranye Rwanda Kenya Tanzania bakusigana abaladde obungi nti bonna bali ku kintu kyekimu kale atoba newe kibate kirimu newe kiba nti mu Uganda tekirimu mutufu nga precautions bagamba nti zezino lwaki oba oba osenda senda abantu okuva ku precautions kati wekina yingi onabagamba ki ekyo kyebadde mbuza abaana nyinagwe nagamba njagala nnyo balangirie nnyo koti yaina corona wademu obuuza no by the way I was annoyed abantu bali sena ema chukuni njire chukuni nechebalengeza kuteka abantu bateke kutimi ya fi kanyo mbe mkarundu toyomba awali badeka nyombo ya nyombe le maso kame kamula toyomba abantu wano balaba abantu bafa namba zari nye ensio nevira wanduka kaga pachi walai amerika omusaji ya guba nyana fasite zi single amerika yari nye kata afisa lwasa lwasa ya fidalo itali lukumi lukumi kusendi zewa kurachi ndiwa ina naba gambi mbugamba bangamba batula kwa kubachi walani nimba gambu abali nye kunyunyi temuma nyito wanda wane confidential zi nimbuga wansabe sare balangiri nyoko ndiye mwade wa corona ndiye saa tiba ne ema period oleo mwade wa kwa samila kumatu kuhunji de foundation ni chintu kwa tirimu sports wako yunga na ukrainis kuwa kwa mwade kama kwa ina ajana ujulizi nga waza nyeba atunzo mpira ate mwongiro buza mwchitege ya na kama za ujulizi mbuji na yunga nyeba nyeba hati na nga mpira tuwa kutunze nyo kwa hita sibuwa singwe mwungwa na mwusewa kata ina ujulizi nga yunga vye chidaru umataso wa chikola na hiyo vila nomu yugana nzibana sonyo na basa pide sale mbi nabagame sababu sabi omukumu abogera balangirie nyo konti mulode bazi esa weno ema fenanga tu obono ndamu kogeretse mu kutesi ku rutalo tikale uchibate chinajja wabaga kizante chinajja tusabe chemekola nababagambye wawo mvaho nogena yimu kwa nokwa actually abi upload
Nangamba ati chivwe sewa dictator zinyuma. Kati ngoyo, pasa la gama mtebuli iyo. Mumu kuata. Ne mumu sila. Ne mumu teka mbaradi wenyini ya maino blood moon. Natural zako. Of course. Kani siwa munga doba kimu wa watasaka. Watasaka. Oyonga yoke na mazo wa kimu. Zonga ya liwade. Singa bama kubia demboko kanana. Chali wade changunyo gama antibanae. Abantu, why na following? Naka banae. Echindu chino yetu na chida wako. Chinda tu ingila mokari. Hey. Na yetu che wale. Tugeze kwa gondi ya mateka kwa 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 agatuwele kwa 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 program ya government kwa kati inakuwa bujulizi nga buli negative ni hati katasa bula mbulula adeze mbaguri nje ense ina dictator ense gendo surviving kwa kuna virus yoka ze wa soma nimeno kwa mtu kwa veda